Mikwano jaffe mbanirize era mbalamusiza tusoose wano mu ttendo ery'omuliro lye njagala kubakulisaddako essaala Katonda waffe twebaza Katonda atuwa ekisa okuweereza gye muli ate sitaani bw'abeera nga bwakabaka bubanenkola system ondegede kyaŋŋamba kati sitaani omuntu bw'alowooza sitaani alowooza nti sitaani akola bukozi bintu bafula kankuwa ekyokulabirako otambula ku mabbali g'ekkubo kati ffe twakulira mu byalo ng'otambulira mu bisubi omusota ne gukubojja naye omusota ogwo tegwaki pulaninze nti kambeere wano mwami Matayo bw'anaayitawo mubojje otegere kye ŋŋamba naye olw'okuba ate nga naawe oyitawo ne gukubojja ekisinziiro ekyo kye bayita accident kakati obwakabaka bwa sitaani tebuli bwe butyo oba obwakabaka bwa Katonda ebintu nabyo kabaka buno obw'emirundi ebiri butegeka kati gwe omusota gw'olaba gukuboza obubozi waliwo ekyagutegese n'okira ku makya n'oteesa era kyova olaba omuntu atera okubaako ng'awulira amaloboozi abiri ng'eddoboozi erimu liringa erimu ngamba toyite eyo naye nga tewali nnyo kyamaanyi kakati neetooloola eri wandyetoolodde nno n'obaako abyolowooza oba akakubo kalimu omusulo oba yebane temubeeramu emisoto naye obwobwone yitako ekumpi kati n'oyita okumpi bawulira nduulu omusota gukoze eki gumboze kati ebintu bya sitaani abitegeka kubanga sitaani buki bwakabaka kati omuntu bw'oba otegeana bwakabaka naawe olina okubeera omumalirivu okumanya nti ekintu kye ndiringa nakyo kikola kitya kitegeka kakati bayibuli kyevudde egamba nti alemwe kubeekulumbalizaako nga mwe abatamanyiiki olunyiriri olwo lwasomere ŋŋenda kufuna ku kyokunywa abakolinso ekyokubiri ye second corinthians mu luzungu esula 2 soma nnyo olunyiriri lwa 11 setaani alemenga kutwekulumbalizaako kubanga tetuli nga abatategeera nkweze olw'12 ne omaze lubaddiremu olw'11 setaani alemenga kutwekulumbalizaako kubanga tetuli nga abatategeera nkweze alemwenga kubeekulumbalizaako ba kutwekulumbalizaako kubanga tetuli nga abatategeera nkweze kubanga sitaani awangula omuntu kuyita mu kwekulumbaza naye nga gwe yeekulumbalizaako tamanyi nkweze ontegere kye ŋŋamba kakati bwe tuba tudiiringa n'obwakabaka oteekeddwa okumanya nti odiiringa n'ekintu ekiteekateeka era bwe kiteekateeka kiteekateeka ku kwekulumbalizaako amakulu gaakyo geegano ajjira mu ngeri ey'okukubuzaabuza omwami omu yajja wano yafuna ekizibu sitole y'empanvu naye njala gikoonako katono okulaga omuntu obwakabaka yali bulaaya bw'abeera e bulaaya n'aweereza ssente nanyibikibikibiki n'abimulaganga ye ne yeesunga nti ebintu bikolebwa n'afuna omulenzi ne batandika okucakalira mu ssente kati ne babaako ne bye baakola bye baazimbazimba awo naye nga tebaagala mwami adde abibeeremu kati ne bamuloga era bwe baamuloga omusawo n'abakakasa nti agenda kufuniranga ebizibu ebweru kulwalirayo okutabuka kubeera biki bwe bityo naye gye baamulogera eddogondooza lyali teryakola nnyo n'akomawo kuno era olw'okuba yali omuntu takyamwesiga omuntu otuuka eseera nga tokyamwesiga bwe yali ajja yawa bugwi
omukyala ngaali waka nga teyeetegese gwalowooza mbu yatandika okufunira ebizibu ebulaaya talidda yali ali awo ng'amuguddewo kati bw'amugwako akacyankalano n'akabuguutano ne kabeera k'amaanyi nnyo abuuza bino abuuza bino abuuza namugamba omuntu ono baasasi ne bamukolera olukwe okumukuba amasasi olunaku lumu ne bategeera pulogulaamu ye ng'agenda kugenda kulambula omwana ku ssomero oli n'ategeeza boyfriend we nga baaguze dda ab'emmundu naye mu b'emmundu be baagula ne wabaako atemyako omusajja n'amugamba nti wange baatuguze tukuba amasasi ne ssente twazifunye naye ffe tubadde twagala obeeka engeri gy'okola tukuwonye kasita ssente zaffe twazikutte kati onategeeza poliisi na buli kimu poliisi n'emugamba osobola okulisikinga n'owaayo emmotoka yo ffe tujja gifunira agivuga naye ng'ekisipaat nga naye ayina emmundu bwe tukuteeke mu mmotoka endala banoonyamuggwe kyebaagula ne bavuga naye nga bayina eno neevugibwa nga bo bamanyi yaalimu bali bamugwiridde dda ambusi era bwe baalaba emmotoka amasasi ne gakola gatya naye nga waliwo ezikulembedde na zino zirimu abasirikale bali muleeya kati bato neebay'amaanyi mu byonna bano ne babakwata abaali baaguze bwe kityo naye nabano ne bakola awo akavuyo ne babakwata so bwe babakwata omupango gw'emmundu ne gulabika nga gukoze eki gufudde kubanga bano tebabakoze eki tebabakubye masasi kaka omwami tebamukubye masasi ne bamuzuulirayo eddogo ekkambwe eddogo bwe libanga kkambwe eddogo lye baaloga omwami ono lyali kkambwe okumanya eddogo lyali kkambwe omusajja nga ayina ekintu ekisambwa kijja mu kifaananyi nga kifaanana ye nekyogera naawe naye ng'olowooza oyogera naye kyamuleetera emitawaana kubanga olunaku lumwe kyasanga abalwaatemi ne bamunoonya gy'ali bamanyi yaabatemi batanye kyo kino bwe kyafubutuka eri ekiri mu kifaananyi kye kyatema balemi ne bamunoonya okumutema kubassa omuntu naye gye baamusanga nga tannava nawo naye nga kyajjira mu kifaananyi kye kati mbyona kyenjagala okuleeta kyakola effujjo lingi naye bwe twagenda ewuwe ekimu ku kintu kye yatugamba yatulaga effumbiro lye ly'omu nnyumba n'atugamba nga kyamwavuwaza okusigala nga talina yadde ekikumi naye nga kijja emizibu gijja n'ennyama negifumba negifumba amata kakati bo banywa kyayi mukalu emizimu gyo gifumba ki mata era gye balyantula emizimu gifumba ki nyama ennyama naye gikozesa masannyalaze g'ewaka era nga nabo baakimanyira nti mu ssaawa bweziti emizimu gijja kakati abantu baba balowooza emizimu bagirowooleze ku mitendera gya njawulo emizimu giringanga bw'olaba dipaatimenti z'amagye kati wano tulina local defense tulina naani waliwo bano abaali prime preventer prime preventer tulina LDU tulina prime preventer tulina poliisi kati ate tulinayo ne military era etongole biki naye yo janjawulo naye omuntu asobola okugendera awantu nga gyakugendeddeko levo za njawuloko kubanga ne sitaani yakola ebiki ebitongole otegere kye ŋŋamba kati emizimu gye baasindikira omwami ono kino ekitongole kyali kikambwe era ne gifuula ennyumba ye amakaage naye kye yaŋŋamba ekyakwata ennyo ku bulamu bwange essaawa bwe zaaweranga munaana okuyitiramu ddala mu mwenda ogenderanga ddala mu kkumi emizimu gyabanga gikoze miitingi era ng'awulira amaloboozi nga giteesa kakati obwongo bwange ne bwebuuza era te bo baali balina etiisa mu nnyumba nga mwe bali basuulamu ba tebalina kyakola baayavuwala naye beggalira mu bisenge effumbiro n'eddiiro ne sitting ne dining emizimu gyegyejaga girina okufumba gimale girye mu sitting ate mwanyini mu dining gidde mu sitting giteese era ng'amaloboozi bagawulira gyeyoleka
Ndeke ne chengamba. Katika mpaa bantu wechokula mirako. Omuntu bwa agenda ebuziba mukatonda. Na asemberera nnyo mukama. Aina byalaba abalala byebatalaba. Chovoraba Musa katonda ya Musa mu muliro mungi. Na ye Musa yogeranga ne katonda ngo omuntu wayogera ne mukwano gwe. Era Musa deko ku nsingo jeko mukama waffe Yesu. Aina ko levo yenda. Otegere chengamba. Kubanga n'olunaku lwe yagandi mukama njagala kukulala. Era mukama ya mugandi omuntu talinda bana abamulamu. Na ye ngenda kuyise ekisaaki yange wa mu maaso go. Nawo natenda ki erinnya lyange. Era n'abaako bye yawula kwa mukama ya mugandi tolinda bano. Na ye yayogeranga naye ng'omuntu bwayogera nani. Musa yakwata amateeka ng'engalo ya Katonda yegawandiisa. Ontegere chengamba nga gavudde mukono gwani bwa mukama naye olw'obusungu n'agakuba abantu kati mukama namugandi sigenda kuddamu kuwandiikira abantu bawulire sigenda kuddamu kukola ki naye gwe funa amayinja amateeka wagalaba nga bwe nagawandiika kaakati gwe funa amayinja ogewandiikire gw'ogenda ogebajira otegere chengamba naye nga agasooka yali ngalo ya Katonda yennyini otegere chengamba akati wulira Musa ayogera ne Katonda ngo omuntu bwayogera nani ne mukwano gwe kubanga Musa agenze kowa era Katonda ayogera ne Aaron ne Miriam abayogera nabo muki mubiroto n'okwolesebwa naye bwaba ayogera nabo nga bogedde ku Musa abagamba lwaki temutidde lwaki temunzi omuntu bwayogera ne mukwano gwe kiki ekibalobedde obutamusaamu kitiibwa nange okunzisaamu ekitiibwa kubanga mbwe bwemuba muyirabye mumunenya temulowooza nti nze nandibadde namunenya dda otegere kye ŋŋamba kubanga omuntu yenna bw'omuzuulanga ng'akusingako mu by'omwoyo mu kifo ky'okwerijjira ku bimukwatako ebya mukama bwe birekere mukama kubanga kaakati oyinza otya okulowooza nti omusajja yawasa aina omukyala asula naye mu buliri gw'omugenyi eyazze oyina by'olaba ate oli abeera naye buli lunaku tabirabanga kati bombi bano bo bayisizaamu amaaso na bano kyebaalinga baga ni Katonda tala yebasenga omusajja aina omukazi omukuusi kati Katonda ekyo kyabavunaana kumumalamu buki busiru kubanga omuntu abanga akusingako mu by'omwoyo kati ye mitawaana gye girekera ani Katonda ontegedde bulungi kye ŋŋamba naye Katonda bw'omusemberera akutwalako buziba n'emizimu bw'ogisemberera gikutwalako buziba kati abantu kye baba bategeera kye kino nti waliwo abantu ng'emizimu gyabatwalako buziba basalawo okuweereza emizimu n'emizimu negibakkiriza nagyo negibatwala buziba kakati emizimu gino egibatwale buziba giteesa emizimu gikola meeting kati emizimu bwe giba gikola meeting giteesa ki wandi sitaani ayina abaana babateeseza ku school fees ontegedde sitaani ayina government gyafuga nti eryawo emizimu ekigituuza mu meeting giteeseza bantu omuntu yenna awulire kino ekyo Bayibuli kyegambye nti alemwe kubeekulumbalizaako nga mmwe abatamanyi nkweze sitaani tabisuulawo busuuzi sitaani abiteesa omuntu yenna alowooze ebintu ebijja bitambulira ku bulamu bwe ebibi ebimugoberera byateesebwa bitegekebwa sitaani ategeka obeera okyali ku ssomero n'akutegekera naye bw'aba n'akutegekera ayinako gyayitira ontegedde kye ŋŋamba olunyiriri luli kye tuba lugamba nti atambula ng'awuluguma ng'alinga empologoma enoonya gw'ekola etya kati tubadde tujja tukyogera nti mu lubereberye essuula ssatu afunye omwaganya omwaganya wayitira ogulabye omuti guno bwe muligulyako temulifa naye mugenda kutegeera nga mulingaani kati sitaani ayitira mu bintu bya mirundi ebiri ekisooka sitaani ayitira mu kikukujja ku kigambo kya Katonda buli lw'omu kigambo o Katonda kyeyogera naawe emizimu ogiwadde omwaganya otegere kye ŋŋamba ogiguliddewo oluggi kubanga sitaani muki
Muliolyomi. Kati ajaga amba aliolyoma wakati kubanga sitani taina buyinza kubantu ba mukama. Ate kitufula abantu ba Katonda kukwata kigambo kya Katonda. Kati omuntu auye na ulile kino ekigambo omuntu kyaza nyisanga kiringe kya bulijjo ekyo kigulira woluji lunene sitani. Mutegele chengamba kati we tuogere ekigambo kya Katonda tuogere Bible. Tuogera ki? Bible. Omuntu yenna alina okugoberera Bible. Nennono za Bible n'azikola atya? N'aziteeka mu nkola era n'azeekuuma. Ate n'ekisukkawo okusinzira Katonda nga bw'agenda akukuza. N'atandika okwogera naawe ng'omuntu. Kati Katonda bw'ayogera naawe ng'omuntu, ekyo sitaani nakyakirwanyisa nnyo kubanga akimanyi ago ge maanyi go. Ontegedde kye ngamba, sitaani akimanyi nti buli lw'obeera mu lusuku. Ngokumi omuti emyaka jejo natali kusobola era tajja kukulumba na maanyi katika nsomesa abantu sitani sitani si mubbi abba ne mundu obajjana naye sitani bwaba mubbi mubbi mufere ondekete chengamba akusenda senda busenze simanyo abantu bayina abafere ensene bonye bonye n'abafere omufere olwalero bakubira abantu amasimu. Na kukama ndi, jebaleko, ndi Nairobi, ndi Mombasa, na yevi ntubiavu debuero. Bwe tumazo biti kula, owe moto kagwe mbi wade, omuntu kwe kajikwata. Atebi biyange biya millions na millions. Na yevwe babikuwe, obi nterawe uwo. Onabi mpanze nganzi zetu nebara kakati okuno mulimu uchi mulimu ama simu mulimu ama sawa mulimu laptopu mulimu ama tv bage endo kuogera vye vogera nga vyo nana uo biagala mwoteke deche ngamba karani ngali oka kugala kankuwe simu ya dereva omukubire oli lobu fara buobo oli fare Kampala okolera banno wakati nga gweke mini okwata airtime halo. Jawa ni angambie, kati nze banku bila, uwe simwe zange wazijia kulebi. Kati mama, kati onda nyamba viyambi, atenze simwe yange vera bize. Kati mpulibo mtuwa kunyono nida, sekendi, satu ngongambo usiu. Niyenga banku bila, kati wala che banku, labafuna na haba wala. Haba wala orumuwe bakuba. Kati mama manya na manya ina bantu kibatu yita. Muzayi mkama yeba ziwe sebo. Nze Jawa, nunga Jawa niche. Nalinsa bideka hao. Nalinsa bideka hao nze. Nomuza chichi. Ogeno kuli langali mfolo fotoli. Nena ye dereva abuze. Nenunga kakato fayo. Dereva abuze. Esimu yangu ojirina. Oyagala nze nkubile dereva. Katigwe wa dereva esimu. Ya nkubile. Kakati nebuamu ogeno kuli langakuba. Sebo, nine vitu ya gundi. Ndi jinja, ngeenda pita yika kule venue. Kakati antisa tisa. Kati nga mugamba, kari tofa hebi tuwale kule venue. Kumanga agenda na kugamba, mbugulichimu ya musasundi. Atono kwa kubila kugamba. Amafuta gampe deko. Oweda nzunga nevi ntubi ya muno. Atenga wa musasundi. Na hene muno kwa ayokera tomukorotia. Kakati atawe raba zebanji. Nga wanka abila wana msumba, banzibie kosente. Kati imizimu jikuwa ambara jaku fili zibwa. Kumanga sitani wachi. Ilechi ntu chiku kwa togenda. Chovora banti sitani ya chintu chako langa bana akuba mungeri yogo fere. Choyo chiku wa magezi nono ya nini akuba akugamba. Yangu watobu ulina koba antu. Akubila na gama nduwa wangu nde. Yangu wa, lezo zitekeko, ulumaro zitekako. Kakati babireta, tuangere ya avi. Kakati babireta, tuangere yokumi. Omuntu agenda kugamba, mubusiru wa bobuwa wa wangu nde. Kati wakulotia, umutu wa mugama mbuwa wangu de boda boda ya avukado. Mbuge awage ndo kumaliliza anga wade yo butano. Mbuyo. Kati ato butano buwa wae wade kukulachi. Boda. Kati kampaba antu wa magezi. Buobo ya gara okugaga walira mkatonda. Sente za diro zigenda kumpola. Kumanga Katonda achimanyi ni sente za diro jaku firi lwa muti. Kati obu sitani mubi buwacho. Otegede, na yenga bwaja bwacho kusuze ekigambo kya Katonda akwambula na kuleka ngo oli muki mwerere engeri kwakati kankulage ekyokubiri ekisooka ekyo njogedde okusuze ekigambo kya Katonda njogera n'omuntu Katonda gwayogera naye akuze Katonda namugambe ekintu n'akitegeera n'amanya nti kino mukama yakingamba
sitani uli lwachi kujako amazoku kwata. Na yawa ntu wategere orujo lusingu obu nene sitani weyagula. Echisoka katonda akola omuntu mu ngeri ye mukifaana nyiche. Ntegete chengamba bafugenge ebiri kunji sitani we yali ayagala okuwamba abantu yabayitira mu bafu. Ntegete kubanga sitani akimanyi nti abantu baagala abafu. Okusamira kwonna kw'olaba okuli mu mawanga wane waffe mu Buganda ne mu mawanga amalala kwatandikira mu bafu. Era kutandikira kutya mu bafu. Omuntu afiirwa omuntu we gwayagala ennyo. Kakati omuntu oyo bw'amala omufiirwa n'amuloosa. Kandeeta ebyokulabirako. Abantu sitaani abaloosa amadagala ebiti. Era ne batabula ebiti ebyo ne bikola. Ne biwonya embuto, ne biwonya enseke, ne bizibukula. Otegere kye ngamba. Kakati omuntu bw'okirabira eyo kiringa ekirungi. Naloose jjajja nga ngamba ge bw'oyenga ekifo abakazi n'okiteekamu ekikakala n'oteekamu n'omululuuza ng'oyina nabbuguma. Owulira nabbuguma akola atya? Oyo akuggyamu embuto. Ebintu ebyo n'obiyenga n'obinywa nabbuguma n'akola atya? N'okungiriza jjajja ani eyafa. Oyo jjajja eyafa amaze okulagirira nabbuguma yakomawo n'agamba nti empewo enfuuwa. Owulira kubanga sitaani baka kiki ekyereeta empola mpola serwajja okwota kiki kye boogera ekyo ekinaakulyako amenvu kisooka kiso kati sitaani buli lw'omusembeza katono nnyo bwe kati ng'omumazi. Ky'ova olaba tuwa abantu amagezi bw'oloota ekirooto ng'omufu yaakugamba ne bw'aba ayogera birungi gwe tobikolerako. Ontegere kye ngamba kakati waliwo ekintu emizimu gisuula abantu eddalu. Naye singo emizimu engeri gye gisuulamu abantu eddalu kati njogera ku ddalu ery'omuntu ng'asooka kuwulira maloboozi. Ontegere kye ngamba amaloboozi gano bwe gaba gajja gasooka kuba malungi. Omuntu ayagala okuwona ekyo kasita owulira nga waliwo amaloboozi agoogera naawe. Engeri y'okwawula eddoboozi lya Katonda n'okwawula eddoboozi lya sitaani. Ekisooka Katonda bw'aba ayogera naawe yaayogerera mu bukakkamu. Era ebintu bye si bya puleesa. Naye sitaani ekintu akireetera ku sipiidi. Genda egindi kola bwoti papa papa n'akupapya. Ate n'ayogera ebinene nga biringa ebinaawanuka. Kati nali njogera wano ku kye bayita omukisa. Ye Katonda bw'aba anaakuwa omukisa akuyigiriza nkola. Katonda akutraininga we bakola sente. Ontegedde Katonda akutraininga webakola ki? Bw'obeera pasita akufukako mafuta n'akuwa ekisa. Kati enjiri eno gye tubuulira kwe tulya nti n'ebiseera bino ng'ensi eri mu lockdown nga amakanisa gakyali maggale era waliwo omusumba oyo atuweereza bulungi muweerezeyo emitwalo kkumi. Ontegedde kye ŋŋamba abalala be tusabira ne bafuna ebyamagero be badda n'okwebaza bwetutyo abasumba bwe babeerawo. Otegedde kye ŋŋamba kati ye sitaani kyakola ayagala kulaga nti ebintu bigenda kuva mu bbanga kubanga ebintu ebiva mu bbanga si mukisa. Katonda tayagala muntu enkola ya Katonda yeeno akuyigiriza kukola kitabo. Kati bw'akuyigiriza okukola ekitabo n'akuwa n'akatale gy'okitunda. Kati ekintu kyo kino ky'okola ne kibeerako feva. Ensi yonna n'egamba nti bw'oba oyagala ekitabo ekirimu empapula kitabo kino kati gy'ogwo kati ogwo gwe mukisa. Era kubanga ye Katonda teyatonda muntu kubeera bbeega. Era kaŋŋambe nakino abantu bakiwulire bw'oba oyina omusajja nga weegulako mwegule oyina ekikwambadde ekyo kyetaaga kutula. Omusajja ono ayina okuba oyina okubaako amafuta agamuwalula ng'ekigera mwomwagalira naye mwakwagalira. Ontegedde kakati ate gwe bw'obeera omukyala nga gw'obikkanako neweefuula nga gwe olumu asirikako atabiriiko nannya ate ye n'afa nnyo kati ago geemaki? Katonda yateekateeka kubanga kati kankuwa ekyokulabirako. Adamu bayise ensolo mu maaso ge
Omulaba bayisa amuchi ensolo zonala bwa nazi kolaje na yoru nyirilo olusoka olwewunyisa kubanga Katonda takolagana na basiru na bafala ontegede yasoka Bible yegamba mukama na agamba si kirungi omuntu okolaje kubera yeka na yetu mufundo mbeza amukolaje amsani kati kubagambi atokufundo mbeza amsani ate nyirilie zidako zigamba Katonda nayise ebintu byonna mu maaso ge okulaba bwana abikolaje kikike kitegeeza ekyo bamuzudde ng'omutima gwe kuba Katonda agenda okyogera nti si kirungi omuntu okubeera yekka ng'ayina ennyonta yaakyo kubanga Katonda bw'aba anakukolera ekintu olumu asooka kuleka n'ofuna ennyonta yaakyo kankuwa ekyokulabirako bwe bamutonda bamutwala wa bwe bamuteeka mu lusuku ebisolo biriyo bimeka bimeka tewali ekisajja n'ekikazi lwaki ye tebamuwerawo omukazi ontegere kyeŋŋamba ky'obaola kubanga mukama akimanyi nti bwe banaamukuwa amangu embeera eri ey'okubanga wabeerako obwomu mu lusuku tojja gimanya ekyokubiri oyinza oga nti kale singa omukazi ono taliwo n'enkobe bw'onaawulira ng'enkobe tokolanga mukazi bwe banaaleeta omukazi ozijja mumussaamu ekitiibwa otegedde bulungi kyeŋŋamba kati ensolo ze baayisa mu maaso ge y'okulaba bw'anaazikola ati kati ensolo ye yennyini ye yazituuma bw'amala ensolo zituuma amannya Katonda n'alaba nga tafunyeemu mukazi kati Katonda n'agamba nti kale kankukolereyoomuki omubeezi akukola atya naye ye olw'okuba yali alabye enkobe bwe yalaba omukyala n'agamba nti ha onono ly'eggumba lyaki ly'ennyama yange naye olw'okuba n'ono atondeddwa lwa Adamu naye yawulira nga Adamu alina ekisikakaawa owulira Adamu alina ekisikaani nti Katonda ono mu nsi muno n'amala akusaasira omwami wo gy'ali n'avaako ekyamukwata naawe ekyakukwata nekikuvaako bwe mwesisinkana muwulira mulina connection ono alina ekimusika n'ono alina ekimusika ky'ova owulira ng'omuntu ono talina kimusika olinga amwesibako obwesibi ayinza okuba si yeye bw'aba yeye alina ekimwambadde oba ontegedde naye nga bwesinkana omuntu omutuufu saagala kugenda nnyo eyo njogera ku ddogo bwesinkana omuntu omutuufu alina ekimukolaki mu nsi ey'omwoyo waliyo connection omuddu wa Ibulayimu bw'agenda yagamba bw'ati mukama ankulembera mu lugendo luno mukama wange antumye onsisinkanye omuwala omuki omutuufu kaakati bw'agenda bw'ati n'ateekawo n'akabonero n'agamba nti kuluza abawala baabo bangi naye bwe naaga nti ani anywesa ensolo yange anaasituka amangu okupapa okunywesa ensolo yange nga y'oyo era bwe yagira bwanaga nti bwana yali eyinza okunywesa Rebeeka amangu ago n'akola atya n'ayangwa n'agamba Rebeeka nti omanyi mwana muwala nti njagala ontwalire ddala ewa kitaawo ntwale ewa taatawo bwe yatuuka ye Besweri bw'atuuka ewa taatawo omuwala Besweri n'ayogera ebigambo n'aga kale n'ajja lugendo naye nze mpulira ne Rebeeka bwe boogera ku musajja gw'atalabanga bamubuukiriza ogenda n'omusajja tewali kindobera y'omusajja gwe bakutwalira omumanyi simanyi naye mu nsi ey'omwoyo awulira amaki era Bayibuli ega nti baba bagenda nga batuuka ng'obudde buwungeera n'alengera omusajja ayimiridde wa mu nnimiro ng'akola ki ng'afumiitiza n'abuuza ono omuddu wa Ibulayimu n'amugamba nti ate oyo n'amugamba nti ye mukama wange gwe nkuleetedde ayina ekyamugamba nti obwedda we tuyita wonna wakati ekibuuzo kyange kye kino tebayitanga ku basajja baabayitanga lwaki bonna tababuuza tewali kisika tewali kisika connection njagala kusabirayo omuwala atanaba kufuna musajja njagala kusabira omuvubuka atanafuna musajja ekyakwatira eyo mukyalawo ne musajjawo kimute amafuta gabasisinkane ontegedde kye ŋŋamba amafuta gabakole gatya Bayibuli bweba esomesa egamba bweti yenbanayibuga nti ebitonde mukama akola atya asisinkanye ebiki ebitonde ekitonde ekikazi n'ekitonde ekisajja mukama yabikola atya yabisisinkanya akati wulira n'abuuza n'aga nti oyo ani n'amugamba nti oyo emuddye mukama wange
eroyo yebalo gwenkozeeti bayibuli egati omwale ensonyi nezimukwata nabika amaaso amakulu gaki abasajja abalemu nabyo batunuliranga ensonyi tezimukwala naye ono bwe yamutunulira ensonyi nezimukwala zitya e omwale alina omuntu gwatunulira n'atandika okukola ki okwemoola ngensonyi zimukozeeki zimukute naye omulala bwamutunulira bwati era bwobaoti omuntu bwakutunulira tolina kafiringi kwowuliramu n'akugambanga gwe bagambanga ekiti olunsi oyo siwulwo otegedde kye ŋŋamba akati eyo tukyayogera ku sitaani enkweze mweyeekulumbaliza bwakabaka ateesa ebintu ebiri ku muntu emizimu gyabipanga gyabikola bitya naye mbadde enjogera eno gyasooka okuyitira yayitira nnyo mu bafu ontegedde kati okuyitira eyo mu bafu eyo yewava emizimu gya famire kubanga sitaani okusinza kuno okuli mu bika oba mu famire kutandikira mu bafu nti omufu ono asooka n'ayogera ebigambo nga biringa ebirungi nagamba mwana wange abc soma ku bayibuli kyangu nnyo emizimu okugamba okusoma bayibuli kyangu nnyo emizimu okugamba gendangako ne ku kyaki gyangu nnyo emizimu okujjukiza negiga nti sapule y'omwana wange nga sapule ogyerabira beeranga ne sapule nokinonoga jjajja yaŋŋambye embeere ne sapule bannange jjajja naye engeri gye yali amusomye ŋŋamba kaakati buno bwakabaka kaakati eyo gyegivanga gigenda gikuza ekintu bwe gigenda gikuza ekintu negikuga nti empewo etufuuwa empewo etukola etya fe bajjajja b'empewo etufuuwa wali emmanju mututeerewo ennyumba mukoka atuyita kaakati emizimu negikwata obwongo bw'abantu kubanga omuntu kyalina okutegeera kyekino ti omuntu yenna olufa omuntu oli ow'omunda amuvaamu eno bokisi katonda gye yatonda mu ttaka etubonyabonyeza obwereere kubanga buli muntu wakajanjanga bokisi ye bweri ontegedde kye ŋŋamba buli muntu wakajanjanga bokisi ye bwekola etya maama oli bwayimiriranga akabina kanene kakomeri ne bw'aba atambula awuliranga aligenda nako mu ggulu kati ate b eyo bokisi eyo eyakabina mu ggulu tegenda oba oliwo ategedde kye ŋŋamba oli bwe yatunuliranga yenna ennyindo ndaalo ensi yonna avuma ki nvume kubanga naye kati abantu beebuuzeemu kino obubina entumbwe ennyindo ez'ekiraalo zivaawo ziva mu ttaka era gye zigenda okukola ziti naye bayibuli yeetugamba ki bayibuli yeetugamba tulabirira yeekaalu y'omwoyo omutukuvu naye omuntu yenna bw'aba alabirira omubiri omubiri agutwale nti sigugwe omubiri polopate ya mukama mwakuterese ontegedde kye ŋŋamba bino byonna ebirala mwebaze kubanga omubiri gulina ekitiibwa kye gukuleetera kubanga abantu ekitiibwa bakiteekaku kye balaba bw'oba toyina nnyo mbala y'amaanyi endabika yo nga si ya kitiibwa abantu bagenda okukussaamu ekitiibwa olina okubanga okoze ebyamagezi bingi ontegedde sa ate omuntu ow'embala ekitiibwa kye kyamangu twalina omuvubuka nga tukola naye nga bamuyita kafeero nankyali mutembeeyi katonda nga yamuwa muwanvu nnyo bwati ayina bode naye ku nsi kuno bwe kuba kuliko abantu abatiitiizi kafeero ayina ekifo ekisooka bwe twagendanga ebyo gye tutambula ne tufuna abatusoomooza yali ayogera ngaolimiryayina engeri gyenaye nga mwana bano bakyali tugenda kubakoona mwana tujja kubakuba kakati nga abanga afungiza ati mwe mwana mugamba ki bwati bwe yayogeranga kakati nange nga mumiramu ye naye olunaku lumu abayaye bazimunaka mwe batembe ekiki omusajja ye yansooka okujja yaweta oluweta kafeero nandeka mubayaayi katonda yanyamba ne babanga abagoba ye nange nempita nti bwe namusanga gye tulira ekyemisanaga mwana nze ntya nnyo ebikoni otegere kye ŋŋamba naye nga bodeye yali ekanga era buli yeyogeranga naga mwe mwana tujja bakoona kati ng'abatiitizi mwana tugende naye kuba sajja pambu naye nga muki kakati ye bodeye emuwolereza ng'oba toyina bodeye amaanyi
oyina okulwana ennyo okola ebyamagezi alisiti abantu bajja kussamu ekitiibwa olw'emmotoka bajja kussamu ekitiibwa olw'ebizimbe bajja kussa bw'oba mubuulizi bajja kussamu ekitiibwa olwaki olw'amafuta ondegede bulungi naye ng'emibiri gino tugissaamu ekitiibwa kubanga yeekaalu yaki ya mwoyo mutukuvu era bayibuli ekyogerako naga ndi bw'ozikiriza yeekaalu naye alikukola ati kati okuuma omubiri guno omuntu yenna awulira ng'omubiri si gugwe gwa mukama taguleetako kajanja ekyokubiri n'oguwangaaza aguwangaaza kubanga ye taguteekako nnyo olugezigezi agulekera nnyini gwo tajja kwegamba tegumuleeta malala ontegedde kyeŋŋamba akati naye abantu babeera bwe batyo okusinziira ng'obuyumba bwabwe bakola batya bwe buli naye ng'ate obuyumba katonda ye yasalawo busazi naga ti gwe gendera mukano naawe gendera mukano gendera mukaabanalwanda gendera mukaabalundi katonda akuwaako abanalwanda n'ojja ng'oli muwanvu nnyo bw'oti nga n'ennyindo nki mpanvu katonda bwe yasalawo katonda naga ndi aa gendera mukaabadinka kati gwe n'ojja ng'oli wa bulaaka okomeeri katonda yakusindikidde mukaabaki katonda naga ndi gwe genda mukaabazungu n'ojjira mukaabazungu olususu lwonna luki naye gine gwe tunaamala okubuvaamu n'abazungu abeeyita bakyali bajja kwewuunya nga balaba bafaanana abafirika otegedde kati kyova olaba ntiye katonda alaga amaanyi ge byonna ebyobusiru bye baayogera mbw okusinziira ku bafirika n'entegeera yaabwe bagenda kunkumukanga ebiyenje katonda yeebazibwe tetukunkumuse ate tetujja kunkumuka kubanga ekisa kya katonda kikola kitya ekiri akati emizimu giva nnyo mu bika omuntu yenna ekyo kyaba ategeera emizimu bwe gyakwata bajjajjaabo ne gibalimbalimba bwegiro nga giyitira mu baafa gyo gyennyini gye gijjira mu bifaananyi by'abaakolaki abaafa era abantu abaafa kampolo kiririza mu kyamufu ne bwebeera pasita yesu kye yava akikola bwe yafa n'azuukirayo ontegedde okulaga nti ye magomba akoze eki avuddeyo kubanga singa yesu yalemera amagombe ne meseji z'abafa abalala twandiziwulidde era n'akikolera ddala n'omubiri gwe ne guvaawo otegedde kyeŋŋamba so nga ate yali ayambaziddwa omubiri omuki omulala abantu balemwe kubuzaabuzibwa wakati wa mukama waffe yesu n'abafu otegedde kati omuntu yenna bw'afa omwoyo gwe gulina gye gutwalibwa emizimu ne giryoka gijira mu kifaananyi kyeyakola atya kyoyo eyafa kati emeseji yonna nga yamufu totwala ku muntu oli awulira amaloboozi tokkiriza maloboozi kubanga olunsi kijja nga ne gakubuzaabuza ne gakupapya naye amaloboozi ago bwe gagamba ekintu ekitono n'otakikola gagenda gasirika mpola galina ebintu bibiri tokkiriza bye gaogera ate togeeraliikirira tegakutiisa kubanga ye katonda si wakutiisa bw'oba weewulira nga tonnakula mu mwoyo naye ng'owulira amaloboozi ago nga gakujjira kati mukama mugambe nti sinnakula mu mwoyo sinnayawula ddoboozi lyo na ddoboozi lya sitaani kati mukama girondeka kambeere mu bulamu bwange normal life obwa bulijjo kubanga era obulamu bwa bulijjo omuntu olowooza okuwa ekimu ekyekkumi n'okitwala gy'okiwa otegere kye ŋŋamba n'olowooza okusaba n'osaba n'ofumba emmere n'olya n'ogenda ku mulimo n'okola weetaaga kirooto okunaaza abaana b'ebigere weetaaga kirooto kati bw'oba tonnakula n'ogira nga weesonyiwa ebirooto n'ogira nga weesonyi okula otandika okumanya nti ono mukama yaakola atya kuba katonda asobola okwogera naawe mu ddoboozi eryo asobola okwogera naawe mu kwolesebwa asobola okwogera naawe mu kufumiitiriza ate asobola okwogera naawe ne mu birooto era ayogera naawe ne mu bunabbi ng'omuntu obunabbi yabukola atya yabuleese naye byonna ebyo nga bw'owulidde mbyogera ate era sitaani asobola okubyogereramu sitaani asobola okufunayo fa n'amuwa obunabbi naye nga bufu eri obulamu bwo era osobola okuwulira amaloboozi naye nga gaddevo era osobola okuwulira omuntu ayogera mu mutima gwo naye era nga ddevo era osobola okuloota ekirooto ng'ani nga ddevo kakati ebyo bwe biba nga kyakubuzaabuza ate nga n'ebya mukama tolina byawula oba byo mwogerengako naffe katonda baawadde ekisa tubayambe.
ontegede kati sitani na itira mu bikati ya na tuso kubaga mbanga kati munsadda akirente munkumire choto munzimbire nyumba bana abana mu bakole webati mu basale misale mu bazirage mu bawonge kati abone baberanga bakutunze yo bajjajjabo eri emizimu ejechika era buli kika ne kibanga ekyekoledde ba Katonda buli gwanga ne libanga eriyekoledde ba Katonda kati obusanize eyo gye bubane mu Bayibuli nti n'ojyosanga nti Abafirisuuti balina Katonda gwe bayitaani Dagoni n'ogwasanga nti n'eggwanga eddala nalyo lina Katonda era Katonda bwe yalabanga amawanga galina ba Katonda naye n'asooka asalawo abeere Katonda waaki w'eggwanga ontegedde kye ngamba ndi kamukama waffe Yesu nafa ku musalaba fenna ne bannaggwanga nabiranga atuguliddewo oluggi oluggi kati eyo sitaani gye yayitira asunza abantu ekigambo kya Katonda osinzanga mukama Katonda wo yekka era omwagaliranga ddala ate sitaani bw'abajja tabagamba nti nzize kunsinza asooka kubagamba empewo empitamu mukoka mpitamu ne bamuzimbire nyumba bozimbe nyumba echa na agamba nyumba cheno omutali muliro ne bakumamu omuliro bwazimbe nyumba naga nyumba cho omutali mwenge ne bakumamu omwenge bwe bazimbe nyumba namala na bagamba abaana bo batambula tebaina irizi bonna basibe ebintu mu biwato bonna basale eddagala bonna bazirage akalira kaabwe katuwe olabye endagaano kakati obulira buno ne babukunganya nga balina gye babukola batya fe twagenda nze nagenda okuzaalibwa okutegeera era ennaku ezo nadde njogera ne kitange n'abaako ebintu byanzijukiza kaka kitange yennyini anzaala naye nanzijukiza naŋŋamba nti ekizibu nga njogera naye naŋŋamba nti yiga ekizibu kye tuyina senga tuyina senga ye yabyagala nadda ne mukati jajjaffe bw'afa bonnesa bone basooka balitunuulira bwe bati kakati sibalokole basenganga abamu ne bakitange tebaayagala kubiyingiramu nga balinga abaagala obirekera nnyini byo kakati ye n'abibba senga omu n'abikola atya n'abiyoola ate bwe yamala obiyoola obitwala n'alyoka yalobifuula ensonga eri banne kakati ate kitange nga yeeyo omu mu batabyagalira ddala kakati kyava amugamba ti ebintu gwe wabiyola n'obitwala nga tetoteeseza na kika amakulu gaakyo kuba yabagamba mwandekera ebintu kati nze ndi nabyo bimbonyabonya nze nina obbiwa ente nze nina obbiwa enkoko nze bwe bisaba embuzi n'amubuuza n'amugamba nti bwe wali obijjawo weebuuza kwani wabitwala obyagala kale lwaki obituyingizaamu kati genda n'ebintu naye wadde kitaffe yali bwatyo tekyabigaana ffe kutulumba kubanga olunaku lumu nze nga ndi mwana muto bankwata ne bantwala mu ssabo jajja yateekawo etteeka mwenna mmwe baana mmwe bwe muzaalanga omwana si mmwe mutuuma nze ntuuma kati bantwale wa jajjange essabo ly'ayina lirimu n'olutimbe liriko awatukuvu n'awatukuvu waaki abantu bano bonna bakitanga abazze mu ssabo n'omwana ne maama nzaala bakoma wanawatukuvu ye senkulu mandwa n'agenda awatukuvu waaki naye kuwatoobange kwendabira kuba bw'agenda eri nawulira alamiriza bw'ona obuntu ntu bw'ayita emizimu bw'ayogera bw'awonga bw'awuba akaana bw'akola atya kali mu ngalo ze kato jajja musamu ekitiibwa era bamugambanga nti sebo tuleese omuzzukulu n'amukwata n'amutwala luddawa kati n'amuwonga n'amuwonga yagendanga okuvaayo nga bajjajja bamuwadde erinnyo era nabagambako wano olumu ti jajjange yali mukubi wa nsimbi ŋŋanda muzimanyi ensimbi eŋŋanda temuzimanyi kati waliwo kye bayita ensimbi ndowooza ze baasooka okukozesa edda bintu obiraba nti byalinga birime naye nga bibanga ebikovukovu bwe bityo ndowooza era byo bya ku nnyanja eyo naye jajjange yakwatanga bw'ati ensimbi ez'eŋŋanda ye yennyini n'asooka ayogererako naawe n'akuwa n'oyogererako by'okola otya by'oyagala naddala yakolanga nnyo ng'ebintu byakwebuuza omwana wange yabulira wa kale nze ekyo kye nalaba ebirala eby'emikisa simanyi bwe yalinga abikola naye maama nzaala yali yafuna ekizibu nga maama we yawulako ensi mugimanyi ebadde n'entalo nnyingi baganda be bonna
ngaba manyi nenga buli omwa yabulira je yakola atya ndoza jjajjange yali ke ekintu omukyala azaala mama kubanga bwasooka n'azaala omwana omu omuvubuka bwe yasooka okufumbirwa nga bavubuka muganda we n'amutta muntegedde jjajja azaala mama muganda we amutta omusajja aya igena n'agaggawala nga muvubuka muto kati bwamutta ayagala obuki kati omukyala ne bamuyigga nnyo ne yali afumbiddwa mu kikate n'adduke mu ki zaddewo omwana omu mu ngeri eyo eyakavuya omwana yamubalekera kati omwana ye maama bwamuleka n'akulira wa taata w'omuto mu bulamu obuzibu nayo n'afunayo ebizibu eyo yazaalayo babiri nayo n'addukayo owulira ekigoberera bwe yazaala ababiri bwaddukayo jjajjange yazaala abaana kamba kubaliremu wano yazaala omu n'azaala babiri be baana bameka mubale mangu be baana musanvu mwasomerawa yazaala bameka yazaala omu ye maama ye yasooka n'azaala abawala bameka n'azaala abalenzi bameka abalenzi abo ababiri omuwala omugwazaako maama waali omuwala omulala gwogugwazaako ababiri omu yafa omujaali wembalala ababiri abaddako awo bombi balenzi abo gye bali ababiri abasembayo abandi badde abagalanda omu mulenzi omulala muwala kojja wange omu ye waali ali ku lw'entebe naye omuwala yakola atya yafa kaakati ku baana omusanvu bw'ofiirwako abaana babiri oba osigaza bameka kati ayinawo bataano naye enzaala eyo ogiwulidde bameka babiri omu omulundi kaakati maama agenda okukula ng'abaana abo bonna abaŋŋamba naye nga tetumanyiiko n'omu gyakola atya gyali bonna bano bali eno bano bali eno maama jjajjange bwati bwe yabazaala naye bwe tugende wa jjajjange ono omusajja n'amuwe ensimbi ezo yasooka n'ayogererako n'amugamba nti naawe yogera n'azinyeenya bwati mu ngalo ze n'aziiwa kabugoke n'agira bwati n'amugamba nti maama wo yuuno ono ye maama wo ono yagenda okusooka okujja ne sisita oyo yali muddirira banyoko baabano baabano ontegedde nze nembisirikira abaana abato tuwuliriza nyo nenga likandaba ebintu by'omusajja ono maama nga ekisinga ebizibu kyekinenaga naye ndiraba famire yange olunaku lumu nga ndi mu lujja ewaffe nendaba omukazi omukadde najja bwati bajja abe waffe maama ne bafamire ya maama bembalala maama n'agamba ni iwe mukiikuru mukiikuru ogu noono namwetegereza joventa niiwe joventa enduulu neebeera mu lujja ontegedde kyeŋŋamba enduulu neebeera luddawa mu lujja kubanga ono kasita baamuyita erinnya lya joventa n'amanya nti ono ye maama niye asooka n'atunuulira omukiikuru jinjiwe mukiikuru mukiikuru ogu ti maama noono nagati joventa embaga kuolwo twazina amazina jjajja alabise jjajja bwatyo bwakola atyo era kubwalabika bwatyo maama yamukwata teyaddamu kubonaabona n'amugulirawo ekibanja n'amuzimbirawo ennyumba maama mukyala nga mukyala mukozi nnyo tuba tuli awo olunaku lumu engeri yomu eyo amukiikulu maama omuto najja bwatyo bamuyita aneti n'amutunulirawo ogutwa aneti embaga neddamu ne bakojja bwe bato bwe bajja ne maama n'agenda ng'ayogerako jjajja naye ba twasooka nakulaba jjajja kubanga ate bano ab'embalala bwe yali tamanyisi kitundu naye kojja abange bano ababiri nabano abalala ababiri ng'ate bo bangu amanyire we bali kubanga bwe yabazaala mu buganda ontegedde kye ŋŋamba ekika kyonna ne kirabika era olwaleero maama waali amanyi buli muganda wakati baba abana amanyi bonna gye bali ow'embalala gy'ali abalala nabo babiri gye bali ab'oluganda benkugambye n'omulala yandibadde omugalanda kojja ali wano ku lw'entebe n'ennaku ezo maama n'akamutwalayo n'amulaba otegere kye ŋŋamba kati kyembadde nyala okutegeeza nti sitaani eyo gy'ava kaakati jjajjange ebyo abiraba era abiraba lwa mizimu naye olw'okuba eyo gye twava
wadenga kitange te yabikiriza nnyo na yawo wendota nga sinaba kusumululwa enteza ngoba bintu gani ebinsula mu binya nze nadukira ngo mu kitundu kya jaji ntegede kyengamba buli lunaku ndota njagala okuvaayo na yenga sivaayo naba kati okuvaayo kwa omuntu alotanga aba mu kyalo kukitegeeza ki obanga waguzo okuva mizimu na yenge mizimu jikusinga ki nalabanga mvudde bwente wajajaye kubo zibu ntambula nonya omusoto munene ne guntega entenene ne ngoba ne ndio kanta bali omu kati kyovola bantu omuntu obera mu bulamu ngofanana ne chikacho nyenda kunnyonnyola emizimu gye chikabwe gisiba ne emizimu gye chikabwe gikola ate njogere no muntu wajiwona kakati edogo dyo likola liti sigenda kulinyonnyola nnyo kwango obudde bugenze nabagambye nze ngenda kwanjuliriza abantu enkwezi omulabe sitani edogo nalyo liyina bwe likola litya kati kansooke nnyinnyonnyola emizimu ekyasibwa mani enkya bwe tunabeera tuli ku Facebook abantu ngenda kubanyonnyola eddogo lwaki njogera ebintu bino omuntu ategere nti nange ntawaana bwenti obulamu si bwakutawaana obulamu bwakugenda maaso obulamu bwakuwangula mizimu kansabe essaala sisobola kwongerayo ku bigambo bino nsabye ekisa kya Katonda amaanyi n'amafuta mukama ataasaasumulule ayambe omusajja n'omukazi amuwere ddala omukisa ekikugoberera faya otoole omuliro kama akusumuludde akuwadde omukisa mu linnya lya Yesu amiina akati abantu beetaaganga okwogera naffe essimu eno eri ku WhatsApp eri 0 7 0 0 0 7 0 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